Nathan Nandala Mafabi okwaitse ebendera y'ekibiina kya FDC omu kuronda obwa Purezidenti w'eihanga yatandikira omu kyaro kya Nesenyi ekirikushangwa omu gombora ya Kabwangasi omu disiturikiti ya Butebo. Ogu yaaba ashagatiirwe abeebembezi ba FDC n'orikwebembera ekibiina Patrick Oboi Amuriat. Mu kyalo obwavu bwe tulina, obwavu buno bwangu okubugyawo emyaka nti buli kyalo kigenda kutuwa 100,000,000 buli mwaka. Emyaka 5 mujja kuba musibye miliyoni meka? 5. Abaana baffe abavuga bodaboda babonaabona lw'elooni ze beewola. Ogenda okumaliriza nga ssente zozifudde zigula boda meka? 4. Abatuura baamugambira ebirikubateganisa ebirimu eibura ry'emirimo, obworo oburengyesereize, enguuto mbi n'ebindi kandi baamushaba ngu atabeebwa yaaba yaatungire obwebembezi. Twagala ekintu ekisobola okutugya mu bwavu nga emwanyi, nga okufunako amatooke, ebyokulima nga ebyo byebisinga. Malwaliro n'amakubo n'amaazi, tetulina maazi bulungi, tugenda wala amaazi. Abanandara yaabashaba okumuha obushagiki abaase kukora aha bizibu byabo. Obulimi tulima buli lunaku okuva ku makya paka lweggulo naye tetuvaayo, kasooli tetufunamu, empamba tetufunamu, muwogo tetufunamu naye empamba kintu kikulu kyebayita white gold. Buli lugoye lw'oyambadde wadde lwa polyester naye lubeeramu kapamba naye olugoye olwa bbeeyi ennyingi lwa pamba. Lwe twalina Mbale Mbale African Textile Mill bayitanga ATM yafa, tetubeera ne Mayday yafa. Lwaki? Abantu tebabagaza. Wano ettaka lino lya wano ly'e Butego lino ly'ettaka eddungi eririma pamba. Abashomesa, abashaho n'ab'ebyokwerinda Nandala nayenda ngu bongyerwe emishaara ku baramutoorane bamuhe obwa Purezidenti. Na bwanyima yaagumizamu omu disiturikiti ya Pallisa. Omugandi, Retired Major General Mugisha Muntu okwatsire ebendera ya Alliance for National Transformation ahabwa Purezidenti yasiiba nasherura akaruriro omu disiturikiti ya Mubende na Mityana. Muyimirize mu bikolwa byammwe. Naliko komanda w'amagye nze gwe mulaba ku myaka 30, ate abo ababatawanya abamu emyaka bagisusizzaamu eyo. Mwegendereze, ensi ekyuka. Bwe muba nga temwegenderezza, enkya mujja kunoonya abo be mulowooza nti be babakuuma ne mutabalaba, oba abo be mukozesa kati be banaabakwata. Muntu yaaza omu myanya eyaaba erimu Kasambya na Rubimbiru kandi ku n'abatuura baamwetomboitire oku abantu barikuhambwa batatungire n'oburingaaniza. Ne tulowooza nti ebintu birungirungimu naye nga si biki nga si birungi olw'ensonga ekisooka mu byonna, ng'ekitundu kyaffe tetulina masannyalaze. Ebbanga lye tumaze, pulezidenti ebbanga lyamaze mu bukulembeze emyaka 40, tetulina yadde n'ekikondo ky'amasannyalaze yadde n'eki. Osobola okuba n'emirembe nga temulimu mwenkanya, tekisoboka. Twayingiddeyo emunda eyo, nali ndowooza nti drone za Kampala yokka, ne tusanga naye mu byalo kati zituuse mu byalo. Waliko ekyalo kye tuyiseemu ne batugamba nti wali abantu be bawambye mu byalo eyo. Abantu bannange kubanga bangi nalwanako nabo babeera mu gavumenti, tera kubagamba mukyuse enkola. Ndi Anita Tukunda.